abatuze ku kyalonta ze kisangibwa entenjeru kisoga mu district y'Emukono bawunyikiridde oluvannyuma lw'omusajja w'emyaka 45 okusobera omwana abadde mu nnimiro n'amusobyako n'oluvannyuma n'amalamu omusubi. Seduvuta akoze kino ye mugambo John ngomwana gwatunuza mu mbuga za sitani wa myaka 9 joka nga tutukidde ku kyalo kino tusanze ne mukyala we yasibye mu debyanguwa nanoba olumala okukitegeera nti omusajja aludde ng'akabasanya abaana ku kyalo kino bazadde b'omwana yakabasanyiziddwa bagamba nti omwana waabwe atandise okuvunda mu bitundu eby'ekyama kuba oluyirumu alyoka ayogere ng'agamba maama John yankozesa bino nga mugamba yakukozesa kuvadde tanti abadde nga nkozesa nga ngamba sikugamba naze omwana embeera ze zibadde si nnungi kubanga mbadde nga muwuga mu ki eddwaliro nga bamukebera nga zo si nnungi kutwalize wamu zaali zibadde ki mugamba nga avaamu ekisu ekyetu ekitali kirungi ekisu ekyo nga kiwunya naye nga nze mmanyi nti omwana butana bakola ki kutukula sukumba omusajja abadde nga mukozesa nga yakosebwa mu ki munda omwana ono wakati mu bulumi n'okulukusa amaziga atubuulidde ebyabaddewo nga magambo amwekakaatikako enzigala unambalize ubira obakiki ffe tugende nkwata ku mukono ntwale eri ng'obulala n'ebimanniko gye yali abeera waliyo obukajju najjamu empale n'ansula wansi naye najjamu empale soke n'akagata mukano n'amaa n'agamba ngaidde mitoka amaama ogamba maama wogenda kukola ki mubuuza nenziramu nemugamba aki simugamba nakamera wona amugamba uno bajja kuntwala mu kukomera yennyina nga yennamazzi Robin atunnyonnyodde engeri gye yazuddemu nti omwana waabwe yakabasanyiziddwa nga yamutegeezezza nti magamba zaamwe kakaatikako enfunda eziwera basinga wakiŋŋamba dda n'enkimanyi omulundi ogwakola ki ogwasooka naye ebbanga lino liyise olyoko ŋŋamba ate bamala nakuŋŋamba si ggwe kuŋŋamba wabula embeera newaliriza abatuuze okuteeka abakulembeze baabwe ku nninga ne batuuza olukiiko okulaba engeri gye bagenda okuyiga mu magambo yonna gye yeekukumye John ebyafaayo bye bisusse ssentebe tujja kuvaayo butereevu twogere bwe tutaayogere ffenna bwe tunaatuula ne tusirika ebbwa livunda mu kuvunda kw'ebbwa ligenda kufuuka kookolo kookolo yo bw'anaanyinyitira agenda kuyitawo ekivaamu kuba kufa kwa muntu kibwako ku baana kati ng'omwana ng'oyo ye omwana mumukebezaako ku mbeera y'obulamu bye embeera y'obulamu bwe mwana omusajja mulwadde kyokka ate ali ku baana akwata aye nga bwe batagoba maama omwana ajja kusigala ng'akola ki ng'akomawo nze mbadde nsaba ffe ng'abatuuze engeri gye twenyiyiddwa olw'abaana ebisabiruma nnyo tugumbulule John ne nnyina bagende nga naffe bwe bagumbulula maama waffe bwati n'omulala yandikoza ekintu ekyo nga n'alaba ekifaananyi kiri ajja kutya ebyo bye byange abamu bongedde okulumiriza amagambo nti azze akabasanya abaana baabwe ng'abaana be yeekakaatikako bawera ddala 7 nga abatya okukyogera batye fe bakkiriza okukyogera katukyogere John mu byafaayo yasooka okukwata omwana wa mwami Kasolo n'ava ku mwana wa mwami Kasolo n'akwata omwami wa mwami Kiwanuke wa Kalwiza era bw'akwata omwami wa Kalwiza kuliko abamu abaagamba nti ero sesobola okumala omusango ogwo omuntu Kasolo akubye nnakyanzi mukyala we egyo mugikomye wano naye egy'okukwata omwana tugizinziike bwe tutyo tunaakomawa ekyalo kino kuliko abakwata abakazi ate n'ebya John kuliko n'abalala abavudde emabega ng'omuze ogwo gw'amaanyi nnyo ku kyalo kino tetwagala baleese omwana bw'atyo bannaye kya nnaku nnyo okubeera nga mutuuze munnaffe atufuukidde ekizibu ku kyalo kuno
mukuru Saulo wamala atujida history omu gwe tubadde tutamanyi kiraga nti mukuru John embeere najja azagitambuliramu emyaka ogutali gumu egitali ebiri Mbalumiriza abakulembeze babo okutuulyanga emisango jabera batwalidde nga bano bali akwabo ababasobeza nga bano bali akwabo abategeerekeka kitegeeza kyamaani oyina obunafu bw'oteeka ne mbakulembeze guwe nnyini wewe bakubira amasimu bagamba tujje tukolere wamu tulaga amaanyi kati akakiiko ko n'obeera nga guwe nnyini gw'okanyweza ne bandibadde bakunenyako toyagala bakunenye Gwejjayo ng'omutu omukulu. Ensonga y'okwata abaana olunda ebbanga nga mbutuufu obiwulira John ng'akwata abaana. Alabudde abasajja balina omuze ogw'okutigaatiga abakyala okukikomya nga n'abatuuze abasabye singa wabeerawo omwana abeera akabasanyiziddwa omusango bagutwale butereevu ku poliisi. Maama, guni akutte kuki? Banyabo namu twade kulepu je togeddeko. Lakuba kabina nga ferai engedde okujja kongo mukiriza. Bomukiriza twali buki? Twali buzi. Ne kubere tebakwatako. Mubitegede banabo tuze bisauru za tutegedde. Oli bwana akulemerako. Ebitajja kwa biki? Birungi kali basaba ne banyabo. Twagala kugenda maaso. Ye Henry Kitambula nga yamyuka omubaka wa President Emukono alabudde bassentebe b'ebyalo okukomya okuvuvu b'emisango egy'okabasanya abaana nga yenna n'azuulwa wakukwatibwa avunaanibwe. Njagala okusindika message ey'amaanyi gye bali njagala balabula nti ssentebe owero si wanu oba owero si tobeewe sifiri tolina mandeeti yonna ekuweebwa ssemateeka kutaataaganya musango guli criminal. Ebyokuteesa biba ku musango guli civil. Omusango guli criminal state y'ebyobuvunaanyizibwako. Semisango gya rape, emisango gya defilement tegibaako kutukola ki, tegibaako kuteesa. Girina kugenda mu kkooti kubanga giri